Mulukungana lwa UID nga lwetabiddwamu bannabyobufuzi ab'enjawulo okuva mu bibiina ebivuganya gavumenti bakedde kunganya ku woteri Afirikano okulaba nga batema empenda ku ngeri gye basobola okumamulako gavumenti eri mu buyinza. Gwa kukoowoola kuba tufuuye kondeere, tufuuwe kondeere oba tukubye eggwanga mujje okusobola okukoowoola bannaffe bwe tulina endagabutonde era bwe tugigabana. Bakomewo gye tuli era nga bwe mubalabye okusobola okukkaanya kw'ebyo twakkaanyaako emyaka nga abiri emabega. Nti eggwanga lyetaaga okubeera n'essuubi tusobola okufuna obukulembeze obusobola okufaayo ku muntu owa bulijjo. Bamanye nti kakati kaweefuba aliwo, weewa okukola omugundu nate okugenda okuleeta bannaffe okuva mu bibiina by'obufuzi eby'enjawulo tukkaanye ku butya bwe tugenda okutambuzaamu eggwanga. Era mwali mu 7 kati twagala mutya ku notice tukafuka bayekera. Honorable Rudi Mebayiga nga y'omukwaumya omukono mu lukungaana luno asoose kutuwa byafo bya UID n'ebigendera kwe baava okutandika ekisinde kino. Ekibba ttaka ekyali kisibiddwa mu constitution mwali federal ebintu ebifaananako bwe nokyo twatandika okuyola bannabyabufuzi abato era okugenda okukkakkana ne tufuna emigigi egiweera ddala ebiri oba esatu generations ez'abannabyabufuzi abasobola okubeera n'ensa ze basobola okutujjuza mu bukulembeze. Ono ategeezezza nga kati abakulembeze ba UID bwe baava ku mulamwa n'ategeeza nga ke kaseera baddemu okutuukiriza okukola kakuyege anaakyusa gavumenti. Ensibuko eya UID eri mu ffe kaakati bano byonna bye baliko byozeemu kaakati balina obuvunaanyizibwa okujja ku kikolo banoga eddagala. Kati ababa mantaza bali mu NRM oyo kivya aliye mu kamantaalo NRM yatwala mawu netwala mutenyo netwala siranda kati bagoberera tumugamba tosobola kubera president wa UID nga tozze ku kikolo tozze kubera lyennyini oyonke osobola okufuna ekinyusi kyennyini. Yehonebo Michael Mabike nga bibatandika ekisinde kino alaze obwennyamivu eri bonna bye babadde bawagira oluvannyuma ne babalyamu olukwe nti kati ke kaseera bafune omuntu atagenda kubatunda. UID was a self-made organization of young people who sought change and transformation in Uganda. Yadokesimawetwakizimba eya sebaga twakizimba eya sebana twakizimba eya besije twakizimba neyakyagulani twakizimba ababuuza mubagambe obusajja bugambye nga bwebubadde bujja buzimba emiramwa mulamwa ku mulamwa ku mulamwa kaakati ate kukomyewo n'omulamwa. Ate bannabyobufuzi abalala omuli Joseph Kabuleta n'abalala olutaba batunuza ku byanfuna nga bagamba nti balina kusooka kutegeera mulabe gwe balwanyisa baba balina kye baagala okutuukako. Don't attempt at Museveni nga tonaba kumuyiga. Tukoze emigundu, tukoze eki, tuyanira bwerere. You have to first to know who is Museveni. Ekirungi kyayina ebingi abyogera naye abantu ne batamutwala serious ye muntu agamba next month womukaaga sawa west nja kukwata sagala kosa bigambo binene nnyo tebatugala ate nakikola. You're the system gwenaaleeta bwagiragira mu bwati nga tusobola okuleeta omulala mangu mangu omulabe wa mukuba kosi kisoboka omulabe ayinza okumukuba nga tusobola okukola ki. Samuel Walter Lubega Mukaako ategeeza nga bagenda okutandika bunnambiro okuteekesa pulaani zaabwe mu nkolo okusobola okusigulula nakyemalira. Tugenda kugulawo kampeyini eyo etambuza ekigambo eri mu buli abo tugenda kuzaawo omulamwa gwe twagambanga ow'ensonga sisonga nze ndi wa DP naye nga bwe nkusanga ng'oli w'NRM nga naawe ekigendewa kye kimuga ow'ensonga wuuyo nga ye password naye nga tutambuza word okubuuza abantu ddala ekiddako kye mugenda mwenna okulaba tugenda kukuba enkuŋŋaana ze tuyita big tent ne caucuses, regional caucuses ezigenda okulanda zisukuza eggwanga si wanooka mu Buganda si wanooka mu Kampala naye amabendobendo ga Buganda gonna si wanooka mu Buganda naye amabendobendo agaaba abakola eggwanga Uganda West Nile Acholi
bunyoro abawusi nenga batugenda okiriza ndi wali munanga nsinga okumanya ebyawa ebyeyo ngokiriza ne munango weyo ekasese winikiza aina kyasobola okunsinga okumanya engeri gye tusobola okutayizamu aba batu abatufutubaddeko era abatubutikidde wandeme Peter yabadde ku Delta TV amasukulumu.